era de Senga. Bolikama kuo. Tuwe bazaka tuunda. Era de banyabo. Bolikama kuo. Mweva de kujia. Wow. Kakati, manje nasa. Aga kenyewa na waka mantiba kenyewa. Uwa manye. Era? Uwa manye. Daddy Mundaga. Ah, ah. One Amen. So strong to win a Kakati, bonoba mani, wawarogwa singo kumani. Senga uomu kisaneo ganti munonde leo murabe, oyimsi, ochisobole. Sobola sebo. Selekta akuyambeko, akuwelekeleko, omulonde leo murabe. Tata nange nzikilisa wanojira amba wapu. Amba wawe, wanoze bosi, nzenda gira giza no sara nganti, lonchi ya charenge vele wano. Kwa yusara wano nga baisa mwa kapo kumi kumi nga msoloza sente nga ba bada mwa no ha nema wabobulite I'm not afraid to
yagala omuntu kyekyo tukubire ku baana bano mu ngalo mukyenje ekyekika ekyabakulu omutuuze banna ekyekyo kiri wano kanaawe kakkanamuko bakubeyoko ekifaananyi kimu ngaomukibuse nkakabonera omujeka akabalala omuseka akake awomubuuza ekibuuzo ekisembayo
Kabaka, I want that in your mind.